Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo, tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja omukwano leero, njagala otegere nti wampamba, w'otoli siryasenywa, nze seebaka nyabo. Kulikayo mukwano webali kubeera ng'okyali mukulaba Delta TV tukole eno program okwanjula n'embaga ngera yakatengako musaafe esooka tukutuusizaako embaga y'omwami n'omukyala bamuwayire ab'endeje. Congratulations once more. Era ng'agamba nti ekiteeteeyi kino mukwano nkijja wali eri ku City Bridals. City Bridals ali Kamukamu Plaza Quinty Road, edduka namba GF34. Gendayo gwe omugole wa December, omugole wa January, opangisayo gawuni emu nakwirako dresses zaabwe obeera osaze budget okitegedde. Gomesi genda ku Zai Plaza level 2 room 4 ewa Maria's Bridal. Edduka ya Maria kuliko bifaananyi byange tebakufera. Genda ewa Maria kwe gomesi ennungi ennyo. Ate oba oyagala okukolebwako onyume nga nze makeup n'enviiri n'enjala byonna nkolebwako Sharita Hair Clinic. Esimu yange kweri osobola otubuukinga n'obukinga omukolo n'obukinga saloon gw'oyagala omanya ku by'okusoma byonna biri okwo. Tusomesa abaana enviiri tutandikira ku mitwalo 10 fe abakoze ku zaamu gwe omugole totutya byonna tubikola n'enviiri za bulijjo. Engatto nga bw'oziraba zijja Kato Sales Center era nga Kato ali wali eri ku Skylight Shopping Arcade. Mu kaseera kano tugenda genda ffenna wali eri e Kasenge mu maka ga Muzeeyi Ssentongo Godfrey nga muwala we baby face Jane Nakamya Nanyonjo ye yamuleetedde omwami Frank Kiwalabye. Bannange Kasenge yenna yaweddeyo ate abantu abo bagagga, abantu b'e Kasenge bagagga, bakozi, balina essanyu, beebeereramu oba beebeererawo ku mikolo gyabwe era bwe batyo baalaze ssente, baalaze ebirabo, omukyala ayambadde bulungi, basanyukidde Delta. Ekyasinze okunyumira, oh my God, bwe bugambo bwa laavu bwe bakozesezza obugambo bwabwe bwokka nti abatuuze b'e Kasenge bo babutegeera. Ffenna gye tukozesa baby, honey, sweetie, maama, bo bakozesa ekigambo ekyo. Kankulage omukolo gwabwe tuba ku Delta TV tukole, nkwagala nnyo. Kulembera omwana wange ono agenda agula omukyala amulemerayo. Mukama Katonda akukulembere. Mukama Katonda akukulembere. Mana. Okwanjula tuli mu maka ga omugole omwami gye bamuzaala era nga bamusiibudde ne bamusibirira n'omutwalo. Abantu baadde bangi ddala bamwerekeddeko bwe batyo ne basimba n'oluseregende lw'emmotoka ne bagenda gye bazaala omugole omukyala. Kasenge mu maka g'omwami Ssentongo era nga decoration wa white, green ne pink colors nnungi nnyo naddala ku mikolo gy'okwanjula. Bakozesezza round tables nga kuliko fresh flowers, of course ne bakozesezza amazzi agakyasinze okubeera amalungi, hill water. Gazebo yabadde well decorated nga kuliko ne bupiro. Batuuse nga bakulembeddwa bandi. Emikolo gy'abano ogimanyi gibeera mirungi. Nzikiriza mukulu nkukakasa nti ekyamazima nze mulindo obwedda gw'olinze okuttanya buli nsonga yonna ekutta. Kkiriza nsooke nkutaasa ekintu kimu. Ekigula luggi bazze na kita kya mwenge era nga tukimanyi kita kya mwenge nazzikuno nga bakyogerako nti kye kyawasa nnyabo, omwenge gwe gwawasa nnyabo. Bano nno okuwasa baadde bakwagalira ddala kuba baayongeddeko ne kuleeti ya bbiya. Taata teyabalonzezza n'asindika abasawo okujja okubagema. Kabaligulira Wange mukigattire engalo omukulu atugwe. Eno embuga eyaffe si ya mukaajanga. Wamma selekita tambuza abagenyi bayingi. Mukulu atugambe tugende. Nga bamaze okukkirizibwa okuyingira mu kidaala, bayimbye oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya Buganda. Baana bange musooke mulamusa abagenyi. Musanyuke musawo ffe tuzze. Eradde nnyo musawo. Tusiibye bulungiko. Budde eno twegombayo obwegombye ettuukayo. Abasawo bakomezzaawo report nga bulijjo okubuuza ne kusumululwa mu ggiya. Taata omulwadde omu abadde n'obulwadde bw'okwogera era ne muwa empeke y'akazindaalo. Omuwadde empeke y'akazindaalo? Mwana wange gwe wasoma obusawo. Ate omulala? Taata omulala abadde muyi nnyo ng'alina obulwadde bwa genimonia. Ani? Genimonia. Obwo nabwo babulwadde? Bulwadde buzibu nnyo bwakatuuka. Buluma ku kitundu ki? Buluma ku nviiri, ku mutwe, ku kiki? Ku mutima wennyini. Ku mutima wennyini. Kati oyo omukozi otya? Taata tusigazzaawo empeke emu yokka eya Jenny Queen. Bano abaana bawana bakatuliki genda ogabe kati wootidde obigabira nsigo obiguze. Mukulu ekituufu ako tukyabalozaako buloza okubategeeza nti omugagga atuuse ate nga mulwadde. Eradde nnyo Muula. Mpulira nga nsanyuse nnyo okukulabako. Obwedda tulowooza. Olumaze okumbuuzaako n'anjoleka ekirabo ekirala. Mukwateemu omugagga yaleese gwe kyoyagala ky'oggyamu. Naye abantu bateekangamu obwagazi. Kubanga omukazi muliro bw'otagufukamirirako tegwaka. Tusanyuse okulaba bassebo. Kale Muula. Tusanyuse okulaba bannyabo. Eradde bassebo. Erwejji nnyo Muula. Mirembe bassebo. Sibe mutano bassebo. Yatuli ssebo. Mukulike amakubo. Gayiseemu bulungi ssebo. Mwebale kunyuma. Kale ssebo. Eradde bannyabo. Mukulu ssebo. Ono ye tasaana kuyitibwa nnyabo. Enfaanana ye n'enjogera ye bya kimbejja. Era oyinza okuba bw'otyo bw'olabye. bannyabo. Nsanyuse okubalaba bannyabo. Era dde bassebo. Era dde nnyo mulamu. Siye mutando bassebo. Tufunye ensimbi ketukulabyeko. Mukuliko amakubo bassebo. Ffe tugidde mu mmotoka leka tumenye n'akatono. Era dde bannyabo. Sibye mutando bannyabo. Mukuliko amakubo bannyabo. Siima tulabe. Soke nkutegeeze kyono ye mwetikidde TV atubuuzizzaako. Mulamu ya TV bw'ojja okulabira omukolo guno nga guwedde. Era ssebo nzikiriza bano abasigadde bo olw'okubanga omukulu wa bbanka baamuyise n'atajja mu kakiiko akabuuliriza ku byenfuna by'eggwanga. Nkutegeeze nti nze alipoota nzirensi. Era mbategeeze nti omusajja yenna mu nsi abijjiwala waleti. Naye bw'eba ensanyufu. Naye bw'eba ensanyufu tewali ayinza kugamba nti oli mubi. Nsanyuse okubalaba bassebo ne bannyabo. Kale ssebo. Mukuliko amakubo. Obudde tulowooza ku ggwe muko. Tukulira omusajja muliro bw'otamufukamirira tegwaka. Gaba nno. Mukulu ssebo. Wangi. Nzikiriza ssebo. Nkukkiriza. Nate nkutegeeze bino. Biriwa. Kigwe nazze naye alina ke yeekoleddewo. Ekyamazima bannyinazaabo tebasiimye batyo babantwalireko ennamayumba. Omukulu yantumye mbateegereko ne wano abako. Bannyinaze mbaleete paka wano. Mukulu kitange nnina ensonga. Okulaga nti ekitundu ekisooka kiwedde tuzze ku kyokubiri ate nga kye kiriko ekinyusi ye ssenga. Mwogezi yakozesezza akakodyo n'asaba taata bambi aleete ssenga. Mwannyina ggwe ssebo akomba enziro ku mugongo. Kitange tutegeeze. Tukutegeeze nti yatutegeeza. Bakulu banne baamutegeeza nti bwe tutuukanga wano tukutegeezanga ekyamazima bakulu banno be batusindise ng'atulindiridde okuttaanya. Mukulu ye yasinga otumanya ffe tetumumanyi ssebo. Weetuulire. Mukulu tukkalire bukonge Ekibanga bwe kityo bwe kiri. Ye mukulu. Ddayo muzaamugula. Ye ssebo. Nze gw'olaba. Mukulu tweyanzizza nnyo tweyanze. Embuga eyange si ya mukaaya. Ye mukulu. Taata teyabadde mubi yaleese ssenga abasoose okujja okubuuza. Bannyinaze tukakkane mpola kaliba. Tusanyuse obbalaba bassebo. Tusanyuke tuzze bassenga. Tusanyuse obbalaba bannyabo. Era dde bassebo. Sibye mutanno bassebo. Ko ssenga. Mukulike amakubo. Awo edda tulowooza ku ggwe kuba tujjeewo okukyalirako. Era dde bannyabo. Sibye mutanno bannyabo. Mukulike amakubo. Bano ffe tubaleeseeko. Mwannyinaze. Wangi baaba. Bwe mubanga ku mmwe kuliko eragirira abantu abo. Ye baaba. Ayimirire. Baaba. Wangi. Abantu abo nabawulirako. Wangi. Nabawulirako. Mu ngalo. Naye. Eriyo omukulu wange asinga obbamanya. Bakwongere engalo. Naye tukkirize. Mpulira. Ekyamazima bw'abanga amanyiyo mukulu munne. Mwannyinaze. Tumutume. Mwannyinaze. Wangi baaba. Mwannyinaze amanyi abantu abo. Wali ku abo bataliiwo. Baaba taliiwo. Genda mumundeetere. Kale baaba. N'owensonga naye n'aleetebwa mu sitayiro. Baani abatutwala mu sawuna tunyirire. Baani abatwambaza obugoye obutonema. Baani abatwambaza enkunamyo bakyala. Baani abatubuukisa emmere nga yasiridde. Baani abatuleetera emize gy'okweraguza. Baani ababafuuyisa ennimbi bakyala. Ene ssente nazinsammuliza bw'ati. Nangamba nti nze nsinga abakazi obulungi. Nangamba mbu nze nsinga Lema obulungi. Nangamba nti nze nsinga abakazi obuwanvu. Ani awakana? Mutowo yakujuliza n'agamba nti ggwe walagirira abagenyi abo. Abagenyi abo bagenyi bo. Ssenga ekyo kikuweesa ddoola. Mwannyinaze. Wangi baaba. Mwannyinaze. Wangi baaba. Abagenyi abo bajja batya okujja mu mbuga muno nga nze simanyi. Ssenga otumanyi. Abagenyi abo mbamanyi. Kwongedde ssente taata abuuza. Naye ki? Mbamanyi baaba. Sooka obalamuseeko. Ekyo nkikwongererako ssente, kwata ssente ssenga. Sooka obalamuseeko. Bassebo ne bannyabo nsanyuse nnyo okubalaba. Kale ssenga. Ate ne nsanyukira omwami wange. What about you clapping? Mpulira essanyu ery'amaanyi ennyo okulaba ng'omwami wange. Ssenga asanyukidde ffe muwenga. Ky'ogamba mwannyinaze olinamu omu ow'ensonga. Ate ne neebaza nnyo ne taata eyankuza. Wulira engalo ez'omuyiika. Kubanga yazaala akaana ke akalungi. Buli omu bw'akalabako agamba yi bannaaye. What about you clapping? Mwannyinaze tetujja kwogera kuno na kuli. Olinamu ow'ensonga gw'omanyiimu. Omumanyi. Ogenda kukola bw'oti. Njagala ogende mu nnyumba. Ojje ne gaalumaaso zo. Tuli ffenna. Ojje nga ojjudde. Ofulume wabweru ng'ojjudde. Naye nga totambula wekka. Bw'oba okomawo wano. Sitabu wa Natoolo akukulembere. Abasigadde babeere awo, genda wekka, ojje gaalumaaso zo, ojje ng'ojjudde, sitabu akufulumye ng'ozze n'omuntu. Abange nteesezza bubi. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba.